okusinzira ku Dr. Henry Mukalazi omutandisi w'eddwaliro lino agamba nti kino bakikoze ku bwereere ng'akabonero ak'okujaguliza wamu ne Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II n'Obuganda bonna olw'amatikkira g'amasomooji ag'omulundi ogw'asatu mu olumu. Dr. Mukalazi ategeezezza nti okulongoosa amaaso bakolera bwereere ate nga kino kigenda kutambulira ddala okutuuka mu mwezi gwa Desemba nga basuubira nti waakiri abalwadde abasoba mu bibiri be banaaganyulwa mu nteekateeka eno. Abwereere era nga kugenda maaso ku ddwaliro lyaffe. Omulwadde yenna ng'alina ensenke aba yeetaaga okujja ku ddwaliro n'akeberwa, then tuba nga tumubuukinga. Tugenda nga tulongoosa okuva mwezi ogw'omusanvu paka mwezi gwa Desemba, kulongoosa nga kwa bwereere omulwadde tasasula. Eddwaliro era lijjukira olw'okuba nti Kabaka ye yaggulawo omulimu gw'obujjanjabi bw'amaaso mu mwaka gwa 2018 bwe yali ku ddimu ly'okulambula essaza lye ery'Ekyaggwe. Mukalazi agamba nti wadde obulwadde bw'ensenke ku maaso bukwata abaana abato n'abavubuka, wabula ate bwegiriisa nnyo mu bantu abasosezza emyaka 5 egy'obukulu ng'ate bano n'ensimbi ez'okubalongoosa tebazirina. Tulina obujjanjabi bw'amaaso mu kitundu, ne tusalawo amaanyi ogasse ennyo okujjanjaba amaaso agaliko ensenke. Twafuna omukisa Kabaka yaggulawo kliniki yaffe ey'amaaso netutandika okuba nga tulongoosa ensenke. Dr. Susan Kikira omukugu mu ndwadde z'amaaso nga yakuliddemu okulongoosa abalwadde bano ategeezezza nti waliwo ensonga nnyingi eziviirako abantu okufuna obulwadde bw'amaaso obw'ensenke, omuli abakyala abalwala obulwadde bwa namusuna nga bali mbuto ne bubaviirako okuzaala abaana ng'amaaso malwadde ensenke, abantu bwe bakula mu myaka ne baweza emyaka 5 ssaako singa oli afuna ekintu ne kimukuba ku liiso. Ekisinga okuleeta ensenke myaka kasitoweza emyaka 5 ebintu bingi ebituuka mu mubiri n'otandika okubeera n'ensenke, naye eriyo n'abazaalibwa nazo olw'okubanga maama bwe yali olubuto yafunako ebizibu naddala ebya namusuna. Abalala babeera n'obulwadde nga sukaali naye yanguyako okufuna ensenke, abalala eriiso bwe likubibwako ekintu nakyo kiyinza okuleeta omuntu okufuna ensenke. Agambye nti eriyo abantu abagamba nti amaaso g'ensenke olw'okuba gabeerako ekifo mbu bagakolokota bukolokosi oba nti emmunye ejjibwamu ne bateekamu ey'endiga ekitali kituufu. Mba tetukolokota, tetuteekamu liiso lya ndiga. Okulongoosa obulwadde bw'ensenke ku maaso kitwala ssente eziwerako okusinziira ku ddwaliro olijja bagenze nga zitandikira ku 800,000 n'ezeeyongerayo oluusi n'okutuuka ku 300,000. Abamu ku basoose okulongoosebwa basiibuddwa nga bano Masau Lydia ne Mukunda abalabudde okufuba okulaba nga bakuuma amaaso gaabwe nga mayonjo, okwewala okukola emirimu egy'amaanyi, obutanywa sigala oba omwenge, okwewala okukutama n'ebirala. Sa bulungi oba tewakuuma buyonjo, tuli fenna. Omuntu anaakuteekamu eddagala oba egwe kennyini agenda oliteekamu, kana akagundi tekalina kukwata ku liiso akacupa. Kati we munaze bino nga tebiraba, nga n'oyo ne bw'atambula simulaba, kasita nzibiriza nnyo bwe nti nga n'oyo ne bw'atambula simulaba, naye kati mulaba. Jaliru Maasa ow'emyaka 34 omutuuze ku kyalo Sozi mu ggombolola y'Empatta mu disitulikiti y'e Mukono y'omu ku balongooseddwa ng'ono abadde amaaso gonna gaziba okuva mu mwaka gwa 2020. Maasa n'abalala abakoleddwako balaze essanyu olw'obujjanjabi obubaweereddwa ne baddamu ne balaba ate ku bwereere. Nagazikirira ddala saategeera ku kyava ku ssaawa.